Sheikh Shafik Maafo akubiriza abayisiraamu okugenda Mecca okukola hijja ate bakole n'ebyo ebiweesa Allah ekitiibwa. Ani alimbidde e Mecca tewali, lwaki koko mu Uganda mulimba? Agobe Mecca wanjawulo n'owe Uganda, lwaki wahati mulimba? Ani abadde aferera e Mecca, lwaki koko mu wano oferera n'otwala omutaka gw'abanaku? Nsabira Allah edduniya yonna buli mukkiriza yenna Binabyogeredde ku Masjid Salama Kibuye Makindye era n'enyamira olw'ebbeeyi y'amafuta n'ebintu eyekanamye n'asaba hajji ne bahajati bonna abakava e Mecca okunyiikira okusabira eggwanga. Imamu w'omuzikiti guno Sheikh Saad Mayaye eyakava ku hijja yebazza bonna abamusabira. Nakuula nnyo Allah era nsaba Allah omwaka okujja naye mbasaba tulongoose empisa. Oluvannyuma abasiraamu bamuwadde ebirabo okumukulisaayo. Ne Sheikh Burhan Kiti n'abalala bakubiriza abasiraamu okwagala Allah n'okukola ebyo by'ayagala. Babadde mudduwa y'okwebaza Mungu olw'abalamazi abagenze e Mecca okukola hijja eteekeddwa mu maka ga Hajji Abdul Mwebesa Entinda. Omutonzi waffe gy'atuggye wawanvu agwana okutenderezanga. Mu butuufu yandibadde ani okututuusa ku bye tutuuseko olwaleero bw'atandibadde mutonzi waffe. Hajjat Minsa Kyomuhendo yebaza Allah byakoledde omwami we Mwebesa n'okumutambuza obulungi. Mbadde mbasaba okubeera nti tugezeeko nga bwe tusobola ng'abatonde. Omuntu obeere nga weeyisiza ddala bulungi, omuntu ategeere nti ddala omuntu ono ibada gye yakola yavira kenchuka chuka mbula Mungu. Hajji Mwebesa naye asimye Mungu okumuwa omukisa okukola hijja. Nali seetegese lunaku luno naye Allah n'aluteeka mu mbeera yonna era ninsiima ne gwe kikwasaganya naye obufumbo Hajjat Hamisa okubanga asobodde okutegeka okusanga waliwo entegeka gy'ategekise. Engeri emuli badde sanjerere mu maka g'omugenzi Sheikh Salim Musoke Essesiri Bamende mu Wakiso ku dduwa eteekeddwa okulisayo Hajjat Asman Naloga. Hajjat Naloga asiimye abamuyambye okulamaga nga bakulembeddwa mu mutabani we munnamateeka Omar Lukwago ne Sheikh Siman Kasule Ndirangwa. Abaana be basiimye bonna abalina kye bakoze okulaba nga nnyaabwe atuuka ku kiribwa ky'obwa Hajjati. Basinze ku mataka abaana abatunze bakyali balamuleko abakadde era kyonna kiva mu buvunaanyizibwa n'obutateekateeka kukuza baana bulungi. Bahajjati ne bahajja abeetabye mu dduwa eno okuli Muhammad Kamoga bebazza Allah olw'okubasobozesa. Tuswagale mugendo otukuvu okubanja ti atugiza obulamu wakati mu bulamu Allah atuyambye atugiza obulamu tukomawo Uganda. Sheikh Ndirangwa asinzidde wano n'akubiriza abazadde okukuza abaana obulungi. Bafuna n'atasuubira nti abazadde balina kye bamukolera so nga ate tusobola kusasula muzadde n'omumaliriza ye weebale weebalire ddala. Sheikh Abdalla Walakira akalaatidde abasiraamu abavudde e Mecca okukuuma ekitiibwa ky'obwa Hajji ne Hajjati nga bakola ebiweesa Allah ekitiibwa. Bino abyogedde akulembeddemu okusoma dduwa mu maka ga Hajji Ssekizibu Isma ekiti mu Wakiso eyakava okukola hijja. Jalla waala mutago yaffe bitumalire eggwanga litebenkeze nga bana basobodde. Yeetabiddwamu abasiraamu bangi ebikongo okuva mu kibiina kye NUP nga bakulembeddwamu Ssaabakunzi Fred Nyanzi n'omubaka omukyalo wa Kampala Shamim Malende, Mmeeya wa Makindye Ali Munyanyama n'abalala. Abantu bonna abakoze hijja mbakubiriza okweyisa obulungi. Nsaba bonna abagenze Mecca munakuwana babeere nga beesalira okwongera okusabira bannaffe na inshaallah. Ye Hajji Ssekizibu yebazza Allah okumusobozesa. Basira tujoze Mungu ekimala ya Rabbi atuwadde sente ze n'atubulira n'emirimu egyo zikozesa
nefe tuga manede ya Mungu jejisema walinga tugu ungera muka ungezi zalhamdulillah mwewa za yapa nukutegera na kulira dawa mugreta mkono Sheikh Sliman Birungo asibye abasilamu abaina okulamagemeka beyole nempera abiyogeredde Kayunga kudua eyokulisayo Haji Simon Kinalwa Sekeba okuvemeka ija sikwe jarabya teka eliraje liko ne kiragiro mu Qur'ani ne hadithu mbaka sallallahu alaihi wasallam Haji Kinalwa na ye yebaza bonna bamberedewo nyo kweba lidala ogumbirirawo umbera zonna